Mugamba mutya mwe mwenna abali ku channel yaffe eyitibwa Kyayiti YouTube channel yaffe. Kyembasaba mugende maaso n'ogyegattako kigenda kuba kirungi nnyo. N'ekirala likinga video. Olunaku lwaleero njagadde mbalage eddagala erijjanjaba ebiguuna. Nkulage engeri gy'oyinza okukolamu eddagala eryo erigenda okuyamba okujjanjaba ebiguuna. Ndowooza ebiguuna mubitegeera. Ebiseera ebisinga ebiguuna bitera nnyo okukwata abaana abato n'ate n'abantu abakulu mulimu munnange nga bafuna obuzibu bw'okukwatibwa ebiguuna. Kati njagala nkulage enkola gy'okolamu eddagala lino, oggyemu eddagala eryo ly'ogenda okusiiga ku biguuna ebyo biwone. Mbagambye bisinga kukwata nnyo abaana abato, ebitambulira nnyo mu baana abato bibakwata nnyo. Kati okusookera ddala njagala ofune ebikoola bya muwogo. Ebikoola bya muwogo omala obbinoga bulungi nnyo, byanikeko bikale bulungi nnyo. Osobola obbyanika ne bikala bulungi, oba osobola obbyanikako ne biwotoka n'obisekula nga biwotose, n'obisekulasekulamuko. Oba bikaze bulungi, oba osobola obbikaza bulungi nnyo n'obikolamu kye bayita ensaano. Kati nga bw'olaba nze mbyanise ne bikalira ddala bulungi. Bibyo ndi mbikolamu gye bayita ensaano. Nkugambye osobola obbikola emirundi ebiri. Osobola obbyanika ne biwotoka mu bwotosi n'obisekula, oba osobola obbyanika ne bikala bulungi nnyo n'okolamu ensaano. Nga bw'olaba ensaano eyo ngenda kukulaga eddagala erijjanjaba ebiguuna. Ebiguuna ebyo bikwata nnyo abaana abato naye mulimu n'abantu abakulu ababifuna. Kati ngenda kukulaga, tunuulira bulungi gw'olabe. Kati wamala okukolamu ebikoola bya muwogo, wamala obbikolamu ensaano nga bw'ogiraba eyo, njagala ofune ebizigo. Funa ebizigo nga bw'olaba ebyo. Ofunayo ekizigo kyonna. Okiraba bwe kityo. Ofunayo ekizigo nga si kya abo kale. Funa nga si kya abo. Kwegamba nga tekiriimu ddagala ate ddala. Funa bwe kityo, ebito ky'oba ofuna kyonna naye nga kiri bwe kityo nga kya white, nga ebizigo ebyo nga si bya abo. Ontoza okitegedde bulungi nnyo. Kugambye tugenda kukola ddagala erijjanjaba ebiguuna. Kati w'omala funa essigiri oba sitoovu oba gaasi nga bw'olaba bakuuka, oteekeko bulungi nnyo akasefuliya. Nga bw'olaba funayo akasefuliya oba akantu konna okateeke ku muliro, oddire ebizigo bino. Tugenda kuddira ebizigo tubiteeke mu kasefuliya ako koolaba. Nga bw'olaba senamu ebizigo bitonotono obiteeke mu kasefuliya akali ku muliro. Nga bw'olaba nga bwe ndi mu kikola. Gwe tunuulira butunuulizi kye ndi mu kukola, naawe ky'olina okukola. Tunula bulungi weetegereze. Tugenda kukola ddagala eryo ly'ogenda okusiiga ku kiguuna kibe nga kitereera. Okitegeera? Kati ddira ebizigo ebyo obiteeke mu kasefuliya nga bw'olaba, senamu oteekemu. Ebizigo bisaanuuka bulungi nnyo ne bibanga butto. Gwe biyiweemu biteekemu nga bw'olaba. Ndowooza olaba bwentyo nga bwe ndi mu kikola. Tuli ku channel yaffe eyitibwa Kyayiti YouTube channel yaffe gye tuliko. Tuli mu kukola ddagala erigenda okuyamba abaana bo okubajjanjaba ebiguuna, oba abantu, omuntu yenna oba omukulu oba omwana eyo yalina ebiguuna. Kati w'omala ddira ensaano eyavudde mu bikoola bya muwogo naye ogigatte mu bizigo ebyo bye tutadde ku muliro. Twegamba tuddidde ensaano eyavudde mu bikoola bya muwogo tugifumbidde mu bizigo. Okitegeera? Kugambye ofuna eseffuliya nga nkalu bulungi n'ogiteeka ku muliro n'ekala bulungi nnyo nga temuli mazzi wadde. N'oteekamu ebizigo by'osobola. Toteekamu bingi, toolamu oteeke mu kaseffuliya ako. W'omala oteeke ku muliro ebizigo bisaanuuke. Wemala okusaanuuka ewamu ensaano y'ebikoola bya muwogo ebyo. Olaiko bitabula bw'otyo nga bwe ndi mu bitabule. Olaba nga biyidde bulungi nga bw'olaba. Ddira ebikoola bya muwogo
obyanikeko bikale, obikolemu ensaano eyo gikole bulungi nnyo, omale ogifumbire mu bizigo nga bw'olabye bw'otyo, gifumbire mu bizigo. Teeka ebizigo mu kaseffuliya okateeke ku muliro bulungi nnyo. Ebizigo bwe bisaanuuka yiwamu ensaano eyo, omala ogiyiwamu olabe nti bitokose bitokota kati bw'omala biggyeeko, omala okubiggyako, funa akacupa akalala obiyiwe mu kacupa nga bw'olaba, biyiwe mu kacupa nga bw'etyo wembiyiwamu. Kati bw'omala obbiyiwa mu kacupa, funawo kawummuza kawole, osobola okukawummuzaako mu mazzi agannyogoga ng'okasibye bulungi nnyo, kwegamba biwole mangwe, biddemu byekwate, biddemu bibeere ng'ebizigo byennyini. Obiraba ndowooza mbiyiye mu kacupa akalala, kaako ndowooza obiraba. Kati bw'omala obbiyiwamu bulungi, funawo obiwummuza bisooke biwole, biddemu byekwate bulungi nnyo ng'ebizigo. Okitegeera? Kati bwe bimala okuwola, kati nga bw'olaba obiwoze bulungi nnyo, bireete. Tandika okukwatamu ogende ng'osiiga owali ekiguuna, ogende ng'osiiga ewali ebiguuna bw'otyo. Okitegeera? Ndowooza obiraba. Bwe bityo, kwatamu ogende ng'osiiga awo wali ebiguuna, kwatamu ogende ng'osiiga ewali ebiguuna bw'otyo. Olunaku musiige emirundi 2, musiigeko ku makya n'ekawungeezi ng'agenda kwebaka. Ebiguuna bigenda bulungi nnyo, singa onaaba okikoze bulungi nga bw'olabye. Tuddidde ebikoola bya muwogo ne tubifumbira mu bizigo. Okitegeera ne byegatta mu bizigo bulungi nnyo. Kati nga bw'obiraba, awo otandike okubisiiga awo wali ebiguuna. Otandike okusiiga ewali ebiguuna, siiga ewali ebiguuna. Kugambye olunaku osobola omusiiga oyo alina ebiguuna, osobola omusiiga emirundi 2. Omusiigako ku makya n'omusiiga n'ekawungeezi ng'agenda okwebaka. Bigenda kutereera bulungi, bigenda kuwona. Era eddagala lyenkulaze ddungi nnyo ate lyangu okukola, ate nga bya bulijjo, kuba ebikoola bya muwogo alabika mungi. Ebikoola bya muwogo just n'obyanikako ne bikala oba ne biwotoka, bw'omala n'oddira ebizigo n'obiteeka mu kaseffuliya, ebizigo bwe bisaanuuka n'oyiwamu ensaano eyo eyavudde mu bikoola bya muwogo, oba osobola okusekula ebikoola bya muwogo ebyo. Omala obisekula, bisekule bulungi nnyo, omala obisuule mu bizigo ebyo ebiri mu kaseffuliya, nga obitabule bitokoteremu, kijja kuba kiwedde. Okitegeera? Bwe kityo bwe kiri. Ebyo ebikoola bya muwogo bikolemu ensaano, ogifumbire mu bizigo, omala osiige awo wali ebiguuna. Agenda kutereera bulungi nnyo y'anaaba abirina. Bwe kityo bwe kiri. Tuli ku channel yaffe eyitibwa Kyayiti, YouTube channel yaffe. Kyembasaba mugende maaso n'ogyegattako, kigenda kuba kirungi nnyo. Baagala nnyo, mubeere bulungi, mweraba.